And I'm sending a serious warning to Mr. Bugingo. Haji, utumumia, tachisana na chisana. Kuba haji, abo musajja atukiridde. Amaze miaka musanvu. Abaana abalina diguli katiru wa yagala abalabi. Oyu netu muteke mumboze nyumia. Pasta. Ndozo yetu mufeku. Ah, pasta miaka musanvu. Baba uliriza wa manye. Pasta miaka musanvu. Nga asome saba ntu okusonyiwa. Na yenga yeta sonyiwanga. Iranga tebamu sonyiwanga. Emiaka musanvu ngoli pasta. Erango yagala tukuulirize. Olina mukubambira bintu byanjawulo. Byanjawulo kayenjalera ali kubisiyaga yajja kusaba. Katali kubidala. Priority yo ngo musumba. Eina kuba kulyo wa myoyo. Okuzawo broken marriages. Katoinza kuzawo otyo bufumbo nga gwobwo bumenye. Abantu ba oyino kubere ekyo kulabirako. A leader must be exemplary. Leroga machagulanyi vayo yogere kuchisiaga chagulanyi asose kuogera kubufumbo wa mumaka kubanga binobyo nabye tuogera kumu Uganda church research siaga the breakdown of families church breaking the down families abantu nga bujingo bujingo bogambo lwalero nti teddy omuvumi ekikulu kuto omuvumi okuba omukazi omubi omulangi debuli kimwe ky'okunsi encha women's day bawalabe bali agala okwesiga basajja. You Mr. Bugingo, kubanga olowoozo otegeera nnyo. Abantu bawangala nabo ne ku byovuddeyo okwogera olw'okubanga tumanyi nabo tobamanyi. Watandika wano ng'okuba Pastor Bugembe ng'ogamba Pastor Bugembe akyaza bayimbi akyaza bati leero gw'okyaza bebekulu gw'okyazani kubanga gwe ebigambo byo byonna next year gakyoyogerako leero tumanyi tutya nti enkya bali kikuliisa oba okirya kati. Kubanga ebigambo byo zobirya. Watu gamba mpeta tegasa, oruare roli mkoti. Ojawo bufumbo bukado teke kumukazi mpeta. Ok, ndozo yomu jeke ngalo. Ok, pas omwami guba itabujingu. Njaga lama nye. Nti yo kubane bali ba muhozi. Nti okubane bali randa, bote chimu wa security kubana Uganda. Tagenda kutuma nyira. Ok? Tagenda. Nije kuzeichi. Mugani. Kati ya yogede kumugenzi wa Mary. Nze pointi yangi ni very clear. Ya mugede kububi. Hei. Ya ugambi hatia. Kale wikakali ya nabafu. Akakasajia kale wikakali ya abafu. Ya gambi hatia. Kali ya abafu. Tuwa avudeo mkuzika wa Mary. Tuwa mzise mchitibwa. Bade ndudo kulavo muntu. Fane chitibwa nga omugenzi wa Mary. Abadde tainako musajja yalokoka nga ali mu senior 6. Musajja yalokoka nga ali mu senior 6. Manyika Bugingo tekasuma de primary tekainza manya bya senior 6. Kaine no degree yake yakayiwa kasumbuwa. Tekainza manya bya senior 6. This guy got saved before doing his senior 6 exams. Bugingo tewakola mukaga toyinza bima nyabi njogerako. Yaloko kamu senior 6 manate loko lebigozo wameri fewafe yabadde atulungamya mu byeddiini yabadde atusabira kubunkenke atenga muivu he's a lawyer by pro is an advocate by profession yatuka kudala ne yokwesimba ku Uganda law society era mu discussion zabadde walinga ba lawyer bonna bagamba kankubulire e sente ntono lawyer zasobola okufuna nga bamuwadde omusango. Nga bamuwadde omusango. Instruction fees batandikira mukakadde. Yes. Kibaita instruction fees okumukiriza omuwulirize. Yes. Akuwulirize. Nti nagenze n'ensinkana Waiswa nampuliriza. 1 million. Mitwala ataano. Wa Mary akoze. For all his legal life. Nga akole je sente nenga yawayo obudde bungi okola je tuita pro bono services koti zatula nesalawe za Uganda nti loya anafuna ngo bubonero olokole misange jili pro bono je obwerere kwanga banansi bangi je bayina busobozi kwerabirira era mu bufu bwe bumu wa Mary mwatwalira omusango gwa Pastor Bugingo nga Pastor Haji Gundi omufere Bugingo nga Bugingo agamba nti mu Bible muli mwenyirire zitalimu ne tukizudde nti ate Bugingo yakula nga mwenyirire kubanga eyobufumbo teyajisoma eyobufumbo Bugingo teyajisoma ate nga mu Bible ekisoka mu bufumbo Katonda bw'amala okutonda Adam yadamu na atonda Eva fe mu Bible nateka ode bayita sanctity
y'abantu kuba mu nsi muno nga it is marriage. A union of female and male. Kubanga omuntu yakolebwa mu lubirizi, omukazi yakolebwa mu lubirizi lwaki? Kuli omusajja ndozo ne mukulali we kiri. Naye abantu bano nga Bugingo ndoza Katonda bwe yali awa abantu obusiru yatandikira ku ye. Olina kweyogereko n'ogamba nti wameri abadde awuze emisango egy'obu free nafuna n'obubonero free si bubonero bwokka nga ye passion ye ayambye atya abantu. Botunulida java ba ava ku kifo ekirimu ekiri endowed ne tourism sites singo kubeza akabi munsi yonna omuli Elgon Mount Elgon yes. Naye abantu babeberi enkuta era byabadayimirirako gwe Bugingo toyina wamwe wanolimu wajabuzo olimu senze gwe otandika wekijja ekiseka gwe bobo bulungi ebisigadde tofayo kyovolaba n'abaana abo babaleka babyane